ekyabadde ku kyalo kyaffe ekyapaso omutuuze yatwaliddwa ng'oggyeko obusawo kigambibwa nti yabadde ali ebisiyaga naye abantu badde bajja naye nga bajja mu kimpukumpuku naye nga sibe bano abasawo okugendayo nti bakujjanjaba abakazi kuba ebiseera ebisinga tutera okulaba abakazi nga bagenda eyo naye bano badde basajja nga be bajjawo mu mpolampola naye omutuuze oyo abadde yeemulugunyizibwa dda naye munnange nga gye tutuusa amaloboozi tebatuyamba abakulu baffe eyo wammanga kati nga bwowulidde defensi bwabadde ayogera nti babadde bamwemulugule omwami ono amuyitako gwo ebiseera bino ebya kafiyu nengamba bakwemula olina ekidongo kikoona okuva ku makya kikakekawungeezi kakati gwe lwaki totya ebyo byona bakola kibabisiba nintula naye netutula abantu babiri nagamba omanyi kyapasoni abantu bawo tebanjagala mwattuka tebanjagaliza naye mugamba lwaki tebakwagala bwomuntu eyakajja nambuzabuzaawo naga nti namugamba okola mirimu ki nemubuuza naga nze ndi musawo ndese nzigaddewo Kateregga wabadde akolera ebyobufere n'obubbi era nga poliisi egenda mu maaso n'okulaba nti amateeka omukono omwavu ogw'amateeka gukola ku Kateregga ono Muzaffar kuno omwaka gumu n'emyezi 8 emabega abantu bonna babadde akyaze ekyawo tekibamanyi mu ddiyo yateekamu ekidongo aleeta abantu n'abasiyaga ate bwababbako ssente ono yamugamba alite obukadde 3 mu kashi oba si ekyo bwayajja bamukoleko n'olwekyo njagala okuvumirira ebikolwa bino n'okweyama nti wano Lwengo nga RDC ne ttiimu gyenkolagana nayo tujja kubiwaanisa abasawo b'ekinnansi wano Lwengo beeronzeemu obukulembeze chairman waabwe munoonyeza simulabye mu lukiiko muno naye njagala okutegeeza ensi nti buli abaneeteeka mu kwerimbika mu busawo obw'ekinnansi ne bakoleramu ebikolobero tujja kuggalawo buli ssabo mwe bali ate n'okubakwata n'okubateeka mu makomera kubanga obusawo bw'ekinnansi bumanyiddwa naye abafere n'abantu abalala beerimbisemu okubbanga okusiyaga n'okukola ebikolobero tusobola kubakkiriza so kino kitandise butandisi naye wonnayo tunakisanga tujja kubanga tukikolako kakisembyeyo abaana emyaka 8 omutuma ku dduuka ekiro ssaawa 3 nga mwana muwala yekka